Mwattu Kiwuse Mukuyege ayandaaza gwe balangira engangwa ate bita byamuyisa bwe bityo bwe kubulamu oginoonyeza mu ndeku eyo nebeera nnembe kitala kya Mutabaazi neeyowuwa ekisaabaana olw'okuba nti ezinaabala tezirinda kugobe kulanda ate ne koonooweeka tokalinda kusaaba ttaka awo wennyini wensinzidde akaseera kano kanfuukidde ak'omubumbirano mwana wattu okufaananako liri erikolebwa empongo kyolabako kyobuuza nti endiga yazaala bumeka toyinza kulaba akutte enkulembe n'omubuuza nti owange ogenda iziba buuzanga munyolo kuba kwewugguusa ng'omunyolo ali engabi kadde kano olabye ku Munnabusiro tolina kyogamba kubanga yoyo omwana ow'Abambejja kituufu era nga bwe mbeeyanjulidde nze musomesa Munnabusiro Saava Bosa Musisi Nseregganyi Kawunawo munyogwavu atalina mazzi talya Saava omwana w'Abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyiwa Lukaluwoomya okwetoloola Sseŋŋendo Nabulamu muliyo mutya eyo abanjagala muliyo mutya eyo abangoberera muliyo mutya abanyumirwa empeereza eno mwenna wamma abawagira bajukiza nti nawandiika ebitabo era nga bino njagala bibateeyengerenga ku myoyo gyammwe ne lwe ndifa nga mulujjukire mugambe nti ddala omusajja yalinga wano ng'atugamba ebitabo bino yabitukubiriza nnyo okubigula ebitabo yabitukubiriza nnyo okubigula kubanga yabiwandiika kitabo Enjogera z'Abaganda n'Engero ensonga embuuzibwa kya 600 kitabo Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi kya 300 ekitabo Effumbekero ly'Ebisoko bya Ssengule ku 222 kya 300 ate n'ekitabo Bassekabaka b'Ensi Muwawa nakyo kya 300 toddeeyo munnange n'Ogandala Buganda azinga nkunzige oba n'odaalima nga fumita ekitaliibwa oyinza okufunda ku nkotokedde busa omanyi Nawaluwa naye kuba kwa Kigando asanga kyaliko labayo bw'ogula biri ebitabo ebisoose byenkunyonyodde n'ogattako ne kino ekisingira ddala obunene ekiyitibwa Olulasangeye kino nno kiba kya 10,000 ako ke kasiriivu 10,063 25 wano pakeji eno yonna bw'ekudde ekiyakya emikono oba mugumu kubanga ogamba bugambi tibatwongera abaddu ng'akagugu kali mu nkwawa ekiyinula ennyana kigiva mu kibeere musale bitono nga ye yamaze dda okusala bw'olaba eyagenze n'ebya yadda n'olutalo olw'omunnyo omanya nti akatale keetuuze saagala mufaananeko omwana w'omulyaza amaanyi nti kanyenye nkule katunda kwa kiro mugule ebitabo bino mubiteeke mu maka gammwe mubigulire abaana basenga bakojja bamaama bataata mikwano gyammwe abasomesa mubigulire abaana abayizi bireme kubula mu materekero g'ebitabo ebikulu ennyo eby'amasomero kale nze mulowooza najjawo akabeega lukoda ke yajja mu balubu nga sisoose kubasomesaayo olw'okubamaliriza okubategeeza ebitabo bino wano kubadde kulanga kibadde kituuza kale mbanga maliriza okuva ku nkumbali mba njolekedde kugoomya bukerokero amalago gabeera geesunze kaakati nno anaafumita entulago tagirinda kuwaadiima oba okuyita ku lwola mukkirize mbasomeseeko ku bikwatagana n'okulima ebiggya mu Buganda. Kulima ebiggya mu Buganda kyeki nonno nagwo mukolo mukulu nnyo mukulu ddala ate era gwa kitiibwa mu buwangwa bwa Buganda okulima ebiggya mukolo ogwetongodde era gukolebwa mu ngeri y'obuvunaanyizibwa obw'ekika ekya waggulu. Tulabe bangi ensangi zino oli n'agamba nti nze n'ab'ekika sibayita sibakuŋŋaanya nze nina ssente zange nsonga busonzi ndeeta abantu abacuba ne balima ebiggya ne kiggwa bwe banaakuba kibookozo lw'olidda n'otunyumiza lwaki wabirima wekka era lwaki wayolesa ettigimbuli ne ssukumbuli ery'ekitalo olyoke oleete abapakasi balime ebiggya birimwa baakika abo balina olubuku abo abaafa be balima ebiggya mukolo guno gukolebwa n'obwegendereza kyova olaba nti ebiseera ebimu bakuyita kubikka bijja naye nga kubeera kulima bijja. Mukolo guno ogw'okulima ebiggya mukulu
twegendereze nnyo tuleme kukola nsobi mukulu era gukolebwe nga gwa buvunaanyizibwa. Bisobola okulimibwa nga mwabizza olumbe oba obutalinda kusooka kwabya lumbe kubanga tewaliwo ayita lumbe ate tewaliwo alwegombesa. Kakati bwe biba nga birimiddwa nga musoso okwabya olumbe enkeera eggulo limu ng'olumbe luwedde okwabya oba okwaba, abantu b'ekika ababa basigaddewo awo bagenda kukijja okukirima. Bwe baba bagenda kukijja okukirima, kano kakulu bakulemberwamu Lubuga. Jjukira olumbe babeera baalwabizza ggulo, kati bakulemberwamu Lubuga n'omwana omujjwa. Era omwana omujjwa yasookera ddala okukuba enkumbi ku malaalo oba ku bijja. Bagenda kukijja okukirima, basooka kulima awo wennyininyini awo oyo gwe baabiddiza olumbe, ate n'ebijja ebirala ne babirimako. Kubanga mu buwangwa wuliriza akalombolombo akakulu tetulimaako kijja kimu nti kubanga twayabizza olumbe lwa gundi kati tugenze kubikka bijja oba amalaalo ge tugenze kugabikka. Kyekyo mulima awo oba mubikke kiggwe n'abalala mulina okubalima. Muba nga temubalimye nga oba obudde bubadde tebubasobozesa embeera y'obudde, waakiri mugenda mukuulako obuddoddo ku buli kijja oba ku buli malaalo agali awo. Bwe bamaliriza okulima ekijja kiri ekikulu ekyo gwe baabiriza olumbe, olwo ne balyoka batandika ate okukola omuddo oguba gumezze wonna wonna n'okutereeza ebijja. Ebijja ebyedda babiteekangako amayinja. Ekikolwa kino tukiyita okuwuuwa ebijja. Abamu bakiyitanga okuweewa ebijja naye nga okuwuuwa ebijja. Era amayinja ago ge gayitibwa amawuuwa, n'abamu ne bagayita amawewa. Bateeka amayinja ku malaalo oba ebijja n'okulongoosa ekifo kyonna ne kiryoka kirabika bulungi. Ate ensangi zino twafunamu n'embeera ey'okusemintinga ebijja oba amalaalo, bagasemintinga. Kino kigayamba obutakulukuta lwa mukoka. Kye kimu kye kikolebwa n'amayinja gali agateekebwa ku malaalo oba ku bijja. Gayamba mukoka obutakulukusa ttaka. Ekirala, obusolo nga bukaamuje bumanyi nnyo okuyitaayita mu malaalo omwo, buleme kugasimoggola na kuwumuggulamu gatuli. Towulira enjogera egamba nti akanga badde nga kaamuje ku malaalo g'omutaka? Bujooga. Obusolo obwo nga bujooga nnyo. Ab'enjogera ey'ensangi zino, aboogera mu nsangi zino tebayinza kugamba nti buli gumite, kubanga nabwo bujooga. Bujja ne bukangabala ku malaalo g'abo ababa baafa. Kaakati nno bannange, ensonga eyo ey'okulima ebijja bw'etyo bwekolebwa, naye nga kisinga obukulu omwana omujjwa ateekwa okubaawo era yasookera ddala okukuba enkumbi awo ku bijja oba ku malaalo. Ensonga neekolebwa bulungi. Kakati ekyo nga kiwedde, mu mbeera nga twayabizza olumbe, Lubuga atema olulagala ate n'alubikka ku malaalo ag'oyo gwe bayabirizza olumbe. Nga bw'alaamiriza nti abazzukulu ne bwe bakulinnyangako togezanga n'oluluma. Abazzukulu ne bwe bakulinnyangako tolulumanga, oba okukuzannyirako era tolulumanga. Akola kino kubanga kiwanuuzibwa nti abantu abafa baluluma nnyo olw'obutassa kitiibwa mu ntaana zaabwe oba amalaalo oba ebijja. Ekyo nga kiwedde, Lubuga ayunja ettooke. Ettooke eryo agenda n'alifumbirawo mu mangu ago. Ayunja ettooke n'afumba, afumbira abaliwo ate era bonna n'abagabula. Emmere gye tuyite emmere ey'omuzzo kubanga yezza abooluganda bonna. Tomanya oluusi mubaamu ebiso baasobanye, abamu babeera baasoowaganye, kati ekibazza jjukira nti kino kye kijjulo Lubuga kyasembayo okugabula era kye kisembayo okujjulwa n'okugabulwa eri abantu wakati mu kwabya olumbe. Naye kati nabagambyeko nti ne bwe kiba nti si kwabya lumbe tusobola okulima ebijja, naye emitendera era gye gimu. Gwe bw'obeera eyo nga ebijja obirima wekka, akabi kanaava gy'oli ngatta n'ekigenda busaawo mukago. Nze nkunyonyodde nti kizira okulima ebijja wekka mu Buganda. Ab'ekika balina okubaawo bonna. Togaa nti nze nina ssente zange kanteekeko abakozi bannyambeko tulime kiggwe. Ojja kukuba emiggo nga n'emiggo egikukuba oluusi togiraba. Olw'ensonga nti tugamba okukuba emiggo si kugamba nti oli azibe lyakuswanyuule. Osobola okufuna emiggo mu ngeri endala yonna. Okufiirizibwa ebintu ebitali bimu mpola mpola. Abadde b'obadde obanja ne batakusasula.
obadde ovuga mmotoka yo neetomera, okubulwa ssente nga tewandizibuliddwa obadde olina okuzifuna, egyo gy'emiggo. Naye ng'ensobi yava ku ggwe kuwakanya buwangwa n'okola ekikontana n'obuwangwa bwo. Ekyo nno nkisomesezza kubanga waliwo eyabadde akyebuuzaako, naye mbaweereze olutambi olwo bategeere era bamanye okulima ebijja mu Buganda nga bwe kukolebwa. Kintu kya kitiibwa nnyo era kikolebwa baakika bonna awamu, so si aboolubatu oba abamu n'abamu. Ate era omwana omujjwa azannya ekifo ky'amaanyi nnyo kya ku mwanjo, era alinamu ettundutundu mu mulimu ogwo oba mu buvunaanyizibwa obwo, talina kubulawo. Ate olaba ne bwe kuba kusimbuliza mufu ng'oli baali bamuziika ku kijja ekitali kikyo oba amalalo, era omwana omujjwa abaawo yasookera ddala n'okutema enkumbi eyo enkulu ennyo mu kumuziikula. Kakati ebitabo byonna bibagambye nabanyonyodde, ebitabo bino mulina okubyefunirako bannange. Oyita ku 0781 599 343 0781 599 343 ofune ebitabo bino, otambule n'okumanya. Mweraba.